bridesmaids, and finally, the bride, looking radiant in her tailored maid gown with a train 25 meters long, emerged, accompanied by her father. Ng'empisa ya Buganda n'abagereka ku Lutikko eyali etimbiddwa bulungi yayingizibwawo kitaawe kati omugenzi John Mulumba Luswata ng'awerekerwako emperekeze ezaali zinekedde obulungi. Elsewhere, the entire nation remained glued to their television sets, where proceedings from Namirembe Cathedral were being broadcast live to an eager worldwide audience. Nga Nnaabagereka amaze okuyingiza mu Lutikko yatwalibwa butereevu okutuuka mu kifo awaali watudde omugole omusajja. Nakalira ku ntebe ye. Princess Diana Tegala, one of the Kabaka's younger sisters, took the first reading.
Emikolo gy'okugatta abagole gyakulemberwamu eyali Ssaabalabisi wa Uganda mu biseera ebyo omugenzi Livingstone Mpalanyi Nkooyooyo. Mu kadde ak'okukuba ebiragaano Ssaabalabirizi yabuuza ebibuuzo bino. Mbagamba era mbalagira mu mwembi n'obuludda mu kunaku lw'entiisa olw'omusango ebigambo by'ekyalo n'emitima gyonna birabika omu ku mmwe kubanga amanyi ensonga yonna ebalabira okugattibwa obulungi okufumbirigana kubanga ddala abantu abagattibwa n'ekigambo kya Katonda bitalagirwa tebagattibwa Katonda n'okufumbirigana kwabwe bakwansobi. Donald Mwenda Mutebi onowasa Sylvia Nagina wa mukyala wo kubeera naye nga Katonda byalagira mufumbirigana obutukuvu n'omwagalanga n'omusanyusanga n'omusangamu ekitiibwa onoomukuumanga omulwadde era mulamu n'olekanga abakazi abalala bonna n'obeera ne Sylvia yekka ennaku zonna zemulimala muli balamu mwembi. Nzikiriza bwentyo. Sylvia Nagina onoomusanyusanga onoomusangamu ekitiibwa onoomukuumanga nga mulwadde era mulamu n'olekanga abasajja abalala bonna n'obeera ne Ronald yekka ennaku zonna zemulimala nga muli balamu mwembi. Nakolanga bwentyo. Agabye Sylvia Nagina okufumbiriganwa ne Ronald Mwenda Mutebi owokubiri. Mbagalisha byerere mufulu wamwe Katonda bakuumenga. Nze Ronald Mwenda Mutebi asabwe Sylvia Nagina okuba mukazi wawe kwepasisa okubeera naawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu. Sylvia nja kukwagalanga